Kabaka Mwanga bamujjajja ssennyo kujjajjata oba katuyite olusuusuuto lwe basuusuuta mulekwa mulumbe kino tekyandibadde kikyamu kubanga oli comedian kati oyoyo teyali comedian mu kusooka naye kati yafuuse omwana ono yali ayisaawo kwegamba ye ng'omwana ebintu byonna bye yayogera yali opposite kuyo byayogera ekisooka Kabaka Mwanga fenna tumutunuulira mu kifaananyi ky'okuba omusajja eyali omukambwe Kabaka Mwanga n'erinnya ly'esaakugambe yali mukasa kaakati yali mukasa Kabaka Mwanga ensi emumanyira nnyo otyabati abajulizi omwana avaayo awa statement jjajjaawe eyamunyumizanga Kabaka Mwanga kitegeeza Kabaka Mwanga yaliko akalungi eyakolera ensi Kabaka Mwanga ekiri kye yakola kye nnakunnyonyoddeko kyo kyennyini kyali kyemalirira kyabuzira omwana ono talina musango wadde era nze abantu abakinteekako nti munnabusiro awalana Kabaka Mwanga muwalaneko ki simumanyi naye ate mwagaliza kubanga gyebityo ebintu gye gigumiza ekibi njagala otuggireyo obukyamu obukyamu obuli mu kino ekintu kye bajjajjatta omwana omuto bw'atyo nga bagamba nti wuuyo Kabaka Mwanga wekuba nti bagenda kumuleetera okufuna ebizibu wano agenda kufuna essanyu ery'amangu lyemulabako ery'amangu naye gye mujja kunnoonya mugambe nti yatugambanga nga tugamba mukyamu kubanga agenda kufuna kifaalu agenda kufuna kibooko ezitagenda kuba nti nno mulaba omuntu akuba naye atuuke yejjuse naye nga twabalabula abantu mulina okumanya nti mu luse luno amaanyi g'obwakabaka si maanyi ga lujerengu gatyo sigakwe empewo z'obwakabaka si zakusaagirwako mukulu washon si mpewo zakweja baata zityo tezitambulira awo lukenge kye bayita lukenge okimanyi amaanyi ag'obwakabaka Kabaka mwalamulira agamaanyi sigula miti agamaanyi enkenge ezo nagamba nti zikenga n'okukengeera twakabeera ne ba Mwanga ba mirundi ebiri olaba n'okutuma obutuumi erinnya Mwanga mu lyo olulanga tomala galituuma waliwo ekigobererwa katuyita Kabaka ow'olubereberye yayitibwanga Mwanga w'ekavumba oyo yali wabiri mwaba mu basatu kati ono Mwanga wekugamba ono gwe boogerako w'ensangi zino eyayo kyabajulizi yali Mwanga wasatu mwogu mwomu naye teyali muntu wa bulijjo era bwe nkuwulira ebyatuukawo ku mirembe gye oyinza n'okudduka ne wano kubanga teyali muntu wa bulijjo Kabaka Mwanga ono ewala yalina amaanyi yalina empewo yaliko amaanyi agasukulumye ennyo ye Mwanga kati omwana ono bw'omutuuza ku TV ng'abasinga bwe muzenga mukola mumukyaza ku TV zammwe okukyala mu mukyazi tukyagala kirungi naye tomwanjulanga nti wuuno Kabaka Mwanga tutudde ne mulaba zize basawo ne banyabo batuusaako omugenyi waffe tutudde ne Kabaka Mwanga oyo Kabaka Mwanga wakumeka mbawulire tubadde tukiriba Kabaka Mwanga babiri eyasooka n'owookubiri kati tugambe nti oyo owookusatu oyo Kabaka Mwanga owookusatu ekyo musooka mukyebuuzeemu ate mulowooze awo wewali obuzibu nze wewali obuzibu ono omwana simulemesa simulinaako mpalana yonna mwagaliza abalina ebirungi mubimuwe mugulire emmotoka zi Range Rover zi Hummer zi Lexus mugule emmotoka zonna mumuwe ajooge agimuwe naye njagala nnyo muleke okumwanjula nga Kabaka Mwanga alina amannya ge kitaawe taata w'omwana bw'aba gyali kibasa gyali era ondaba bulungi nkwegayiridde ssebo tambuza vidiyo eno oba nfukamye ku mavivi naye ndi mu kkanzu tambuza vidiyo eno ogituuse ku taata w'omwana oyo gwe muyita Kabaka Mwanga oba yeeyita Kabaka Mwanga omumbuulize talina amannya ge bamutuuma alina amannya ge erinnya eryo ekisooka lyabulangira oyo omwana simulangira era nawuza ninga omwana oyo situmanyi oba muganda oba si muganda kale ekyo katukireke ne waba muganda nze bosa siyinza kwetuuma nze ndi mwana wabambejja ne siyinza ate kutuuma abaana bange banyagala kirangira manyi kye kitegeeza empewo ez'abalangira ndala nnyo ku z'abakopi kisa n'ekitiibwa mumufudde katemba mumufudde komedi muli mu kususuuta mwana muwaane temumanyi kabi kagenda kumujjira temumanyi kabi kagenda kumujjira bwe mbyogera bigende wala siba kijja kubaawo
mwe mutalekerawo naye temwejjusa bagamba nti sibamala kwetta Lubale yatutukumbula gye bakugamba byotawonga nti Lubala nzita ffe twogedde nze ndi Magoma gamugira amabaka ate njogera ekikyamu kubanga ffe twogererwako tubaako emyoyo egitubuulira nti muluŋŋamye. Muganda wange Solomon Kaweesa wa NTV era naye yasooka kufuna bubaka waliwo eyamubuulira ate mu ngeri yemu nange nali nafuna obubaka ku mwana oyo. Omwana alina amannya ge waba ayagala kuzanya komedi oke mumutegedde mumufunireyo erinnya eddala etali lya Mwanga temumuyita Mwanga kubanga tali mu lulyo luno olw'abalangira n'abambejja oba nti kale oyo mwana wa Mujaguzo oba nti kale oyo mwana wa mulangira wa Mutuba oba mwana mulangira oba wa Kanabba talina tayito yonna. Mwana nawulira oba Wankima waba Wankima ayinza okuba Wankima nga bwe mpulira abamu bagamba temumwanjulanga Kabaka Mwanga. Oyo si Kabaka Mwanga. Kabaka Mwanga okuva ddi kuva ddi nga Kabaka Mwanga oyo si Kabaka Mwanga. Tebakulimba era kwegayirire muganda wange Lwanga bw'okyazanga omwana oyo tomwanjulanga nga Kabaka nti ntudde ne Kabaka Mwanga wajja okweretera ebizibu togamba nti saakugamba nze nkugambye fe ab'ennono mutuwulirize olumu tebwawuliriza bitugamba olugira gaga abazeeyi nabo batutama sebo siri muzeeyi naye bampita muzeeyi nze njogera bubaka bwentumiddwa omwana oyo mwagala nnyo singa mbadde simwagala nandisirise naye bamuggyeko tayito y'obwakabaka Mwanga. Mumuggyeko tayito ya Kabaka Mwanga mumutuuma ebirala tumuwagira tumwagala nnyo naye mumuggyeko tayito eya Kabaka Mwanga. Oyo si Kabaka Mwanga. Tulina bassekabaka Ssekabaka ye Kabaka nga yaseerera aba takyali Kabaka aba Ssekabaka kati Ssekabaka Mwanga asooka wa 23 Ssekabaka Mwanga owokubiri wasatu mwomu mwana wa Muteesa wa Lujembe yereewo yafiira eri esesere gye bamuwaŋŋangusiza mu mwaka gwa 1903 oyo gwe tumanyi Ssekabaka. Kakati batugamba Kabaka Mwanga okuva ddi oyo si Kabaka Mwanga tebabalimba oyo si Kabaka Mwanga. Mwegendereze. Tweyanziza nnyo tweyanzeege Ssengule wa Radio Simba omukenkufu olulimi Oluganda okulabulwako kuzze tumaze okufuna ekituleese leero kibadde kyekyo si mu mbeera mbi si mu butaagaliza wabula mu kubeera nti tuli concern okuba ng'omuntu yeeyita ekyo kye yeeyita for fun naye nga tamanyi bizibu biyinza kukola kuddamu mu ekyo. Oli ku mukutu ogwa New Bizonto subscribinga sharinga commentinga ensonga yonna gy'ofunye nga tokwataganye nayo genda mu comment section toguma oweeyo obubaka bwo tujja kuba tusobola okuddamu n'oyo gwe weetaaga okulabako wane obanga olina ensonga gireete twakugambye tuyigiriza abaana abaagala okwogerera ku mikolo egy'ebika byonna tuyigiriza Oluganda tutunda ebitabo ebyenjawulo ebiyigiriza Oluganda ebitabo weebiti omwana we agenda tula S4 agenda tula senior 6 oba naawe agenda okukola olulimi Oluganda e Makerere oba wa wonna ku university yangu ebitabo bya Ssengule biibino Ssengule wa dictionary ya Luganda buli kigambo ky'owulira mu Luzungu ekiri wano eno jangu onnyonnyoke ebitabo bino eno bw'obiguza ate ku bbeeyi ya nseko kuseko. Omukutu ogwa New Bizonto subscribinga sharinga tubeere nga tutambulira kwanza akatale kekanga sinnaba kuvaawo waliwo ogwa Ssengule omulala guyitibwa Olulasangeye nabwo nsaba banyambi batuukeyo babwegatteko bakutusomesezzaako nagwo Olulasangeye ateekemu ekigambo Ssengule 2022 oba Ssengule 2022 agusakinge ajja kugufuna oba ne ku mukutu gwa New Bizonto tujja kuteekawo linki kale n'atava mu ddiiro waye twagala fuuko ono Omwana Mmuyamba.